bakera kwe wana mwaka kugenze balinda asatu mulumu guli kugenze kuno mpya kutse ate tebakulimba mbu kugenda nabagamba kutambula butambuzi ne kunonya round about ne kukomawo ne kukweri pako bagenda okubuza order 44 do they want to finish in one day bagala kumalira mu lunaku lumu sitani atira ky'omuntu okumalira mu lunaku olumu eki ekyo kyakola n'ababbako yowa today nebagamba tomorrow nobeera procrastinator nga buli kintu okyongezaayo you procrastinate tomorrow nja kulaba enkya nja kukubira enkya nja kukubira kyo nga tewali na kikutte naye sitaani tayagala obeeko ky'omaliriza today sitaani ayagala ozimba enju n'abaana bazimbeko n'abazzukulu mwenanga mufudde musula bweru generation efa gyasanyukira abaana ba isirayiri baalugwamu bwe baamala okuva emisiri ya making sure nga tebatuukira mu budde katonda bwe yawandiika ti bwe balina okutuukiramu n'abeemulugunyisa ng'abajjako period ng'abajjako appointed time abaana ba katonda leero tebasobola kumanya biro ebyokukkirizibwamu lwaki ono byabba sitaani amanyi kye bayita time okusiiga ekkanisa kyovola baabuuza baagala kumalira mu lunaku lumu kubanga ye yakka bayibuli egamba ng'amanyi time eri mu kubikulu bya 12 kyomulyolyomya se gye muli mbungaamanyi ayina akaseera katono katonda kye yasooka omumulengerako yamulabamu knowledge of time ekyo yakimulabamu ne katonda yenyini n'atugamba gwo zisanze ensi lwaki ensi gyagenzeemu tebategeera biro tebategeera time balabanga abali awo abakyaliwo tamanya nti buli olukya lwegasse ku nnaku ze bakera kwewaana omwaka gugenze balinda asatu mulumu guli kugenze kuno mpya kutse you are welcoming a stranger a new year is a stranger ate tebakulimba mbu kugenda nabagamba kutambula butambuzi ne kunonya round about ne kukomawo ne kukweri pako bagenda okubuza order 44 naye nga maama wo yakuzaala oyina 44 kiri kye walangiriranga nti kigenze kye kyakomawo ne kibeeri pako yatubbako ekintu kye bayita obudde ate worldwide it is a world mistake ti bonnabe boogera ka be bazungu kugenze past is past balina ebigambo gamba awo nga biwulikika bulungi oluzungu luli anointed naye nga si bituufu ebisinga ebimu so mwebereremu tokkiriza tudde kuyitako today is the bad at hand tomorrow is a myth there is nothing called tomorrow kwoba wakana kakyekya bwe lutuuka lubuuze tiwamma gwe tomorrow owulire kye lunagamba lujja kugamba don't be silly I'm today teriyo kintu kye bayita tomorrow ayigweddaawo yimba sigaanyi kali anointed nange nkaagala my tomorrow must be better than today my god teri kisinga today today nyiikirira leero leero lw'olinaku sheya olunaku lw'ozuukuse what ye sheya oba omaze okubanga kw'oli ku lwo n'ebintu byako kw'oli oba olina okusyalinga challenges zaalwo emikisa gyalwo tudde mulwekwatengako mangu ago mubeere ku portion n'olwaleero mu linnya lya yesu.